Lelo tugenda kusoma kudagala lye bayita ekiri ewala. Muganda wange obadde okimanyi kino ekiri ewala osobola okukozesa mu business n'okuwola bakasitoma okwekutula ne bakuyiikira. Ye obadde okimanyi kino ekiri ewala kisobola okukumyawo omwagalwawo mu bwangu ddala. Era obadde okimanyi kino ekiri ewala kisobola okufunira omusajja oba omukazi gw'oyagala nga mutuufu n'akukuba embaga gamazima n'akwanjula era gamazima n'akuwa buli kimu ky'oyagala nga buli ky'osaba akikuweerawo. Era ye ekiri ewala muganda wange kifaanagana kitya? Muganda wange mukutandikira ddala amannya bampita Dr. Kansi waliolede magezi sibye mutabatabani bange ne bawala bange. Muganda wange yakanneeyungako gamazima nkusaba subscribing channel yange eno. Era bwe bange ekunyumidde era nkusaba ojiwe ekigalo gamazima tutambulire ku PCM. Njagala nkunyonyola oba nkusomese ekiri ewala kisaana oba kigwana mpenduzo okuvaayo. Ebiseera ebisinga abantu tuyina ebintu bye tukwagala naye nga gamazima bitulemye okufuna mu ngalo zaffe. Leero kyenvudde nkwetera eddagala lye bayita ekiri ewala. Tugenda tandikira ku business. Gw'omuntu ayina business naye nga gamazima tokola. Nga gamazima bakasitoma obanoonya naye nga tobalabirako ddala. Banno batunda gwe totunda. Ogenda kunfunira ekiri ewala kino. Womala okunfunira ekiri ewala muganda wange. Onteremu nnammuli eyamulisiza ababamba. Muganda wange womala omunteramu nnammuli. Muganda wange onteremu ne ku luyito. Bwomala okulunteramu muganda wange. Nkusaba ngera nfukamidde. Teweerabira omuyoola. Nago gugattemu. Oteeke ku kajjonga onyokeza oba ng'onyokeza oba ng'olaamiriza ng'ogamba mwenna abeebule n'ebweyambako owodde njagala musaasaanire wano oba njagala mujje wano ku bizinensi yange era njagala mube nga mujingulako bakasitoma abange abakadde njagala muleete abapya abatamanyi babe nga bajja bagula ebintu byange oyongereko by'oyagala buli muntu yamanyi engeri gy'atundamu ebintu kuba mulimu abatunda boolesa ne mubaamu ate abatunda ebikalu so kati gwe gw'omanyi engeri gy'osobola okubeera nga olaamirizaamu muganda wange ekiri ewaleera kino kisobola okukuleetera omusajja gw'owulira gw'oyagala nga gw'omuntu nkiddamu ekiri ewala kisobola okukuleetera omusajja gw'owulira gw'oyagala oba omukazi gw'owulira gw'oyagala nga gw'omuntu muganda wange naye kibabbe tanotandika okubeera ng'osooka n'onaaba ekyogwo n'obeera nga weeyambululako ebisiraani okwekutula tugeze osobola okufuna muganda wange omufulula bw'omala okufuna omufulula guno gamazima n'oteekamu ekita oba omwenge omuganda n'obeera ng'ofuna n'akataasa n'oba ng'onaabako n'ogamba kano kataasa njagala kantaaseeko ebizibu kantaaseeko ko ebisiraani byonna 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 mbeere nga ntukula era bbanja lya mwenge liggwa na mwenge era okuva kati mbyeyambuluddeko then womaana ofuna kino ekiri ewala bw'omala ofuna ekiri ewala muganda gw'ayagala omusajja oba omwagalwa ng'amazima ng'alina omulamwa oba nga mugagga ofuna ekiri ewala muganda wange omala ofuna ekiri ewala muganda wange oluyito ndo nabo lubasomesa tino lukuwoolera ddala era womala okulufuna mwana wa maama era ogattemu ne nagaana era otandika okubeera nga oteekako omuzigo omuganda era gamazima onyokeze nga w'ogamba gamazima nkowoola abeebule n'ebweya nkowoola omusajja tugeze gw'oli mukazi naye ng'ate okowoola omusajja ogambe bwangu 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 nkowoola omwagalwa ali eyo ng'anoonya omukazi w'okuwasa ndi wano era vaayo onneeyoleke nga gw'omuntu obeere nga gamazima ojjonsaba obufumbo njagala bayina mulamwa era njagala abayina ssente abasobola okubeera nga bambeezaawo kino kiri ewala mpenduzo y'ekiwenduza era nkisukuma kibeere nga kisobola okubeera nga kinoonyeza gamazima abasajja abagagga oba omusajja omugagga agenda okunnyanjula era luno luyito mpita musajja abayina omulamwa era abasajja abagagga abasobola okunnyanjula era njagala omusajja agenda okunjagala nga naye mwetegefu okubeera ng'anoonya omukazi muganda wange era ogambe guno muzigo njagala gunzigulire amakubo gange gonna ag'obufumbo muganda wange ekiri ewala kino era omusajja wabeera nga yakukyawa nakyo osobola okigattamu n'amazima n'obeera ng'omukowoola ng'era wonna kusomesa mu vidiyo zaffe enkadde wali emabega nkujjukiza ntunda eddagala ly'amaziga ekyala amaziga ekyala nabaga amaziba ennaku bbiri ng'esamulanga munyarwanda ntunda ebizigo ebyerusa
ntunda ebizugo ebiterusa ntunda ebizugo byannacho gamazimanga togenda kweruka nayo ogenda kujjamu embalabe ojjamu ensundu ojjamu binamakula ojjamu room olusolo skin etaniko kubirange balancinga bijira ku sabuni ne oil biba bya mitwale 5 ntunda dagali amanyige kisajja amanyige kisajja zive na kubiri ngozi na nuzi na nabako yito omuzinyu we mana ukafulu ntunda dagala liyechogo eliyamuwebwa naye muwebwa oyino kubirango ofunira ko olufuno era nobirango ofunira ko necho ogwo ekyokweyambulula n'obeera nga mazima ng'olitale ttibo ntunda eddagala ly'obutakuzinira bwereere ntunda eddagala lya supaluuko okubeera ng'olookinga omusajja n'abeera nga mazima ng'akwagala okwekutula ntunda ebizigo ebigezi akabiina ebitereza feesi ebijjako mugaba ebitereza ebbeere nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera.